Nsanyuse nnyo okubalabako abandabako era bagenda okumpuliriza ebigambo byange bino. Nze kikomeko Samuel, omusajja omuyovu, omusajja omuganda ddala. Ndi musajja musomesa omutendeke owa secondary, ate ndi musajja omusomesa w'ebitone ng'okuyimba, nga ebifaananyi ebisiige ne talanta zonna ez'enjawulo. Nebaza Mukama Katonda eyampa talanta ezo. Lwaki njala kwogerako ne gye muli nti ndi mutendesi w'abaana mu bitone eby'enjawulo, mu bitone ebisiigibwa ebifaananyi art ne music, dance and drama. Ndi musanyufu okubanga mundaba nti kye njagala okusharinga nammwe abantu okumanya nti nno ebitone bya mugaso. Nze ndi musajja musomesa naye abaana bwe mulaba mu bifaananyi mugenda okulaba ku bifaananyi eby'enjawulo bagenda kubalaga nti nno ninako we ntuuse mu kwagala okulaba nga ebitone ebyo mbitumbula eby'abaana. Tujje abaana mu ndowooza nti binaba bitabo byokka. Nze ndi musajja musomesa n'ebitabo si binyambi byokka, naye ekitone kya kye nnina Mukama biyampa byenkozesa n'okufunamu ssente. Era oyinza okunsanga nga ndi musomesa naye nga mpesa engalabi yange ku mugongo ŋŋenda kutendeka baana, neba nga nze nfunyeemu nga nze kyokka n'eggwanga nga lifunyeemu, kubanga ekitone kintu ky'amaanyi nnyo. Mmanyi nti mu Uganda mubalaba bannabitone bakamiliyoni, ba Bobby Wine, ba Alex Mukulu, ba Katolo Bwama, abantu ab'enjawulo nga banene kati mu ggwanga bamisa kisemakula. Naye ng'oyinza okusanga ekyamutuusa awo kitone si kusoma. So abazadde nze ng'omutendesi w'abaana mbasaba ekintu kimu, abaana mbawe omukisa. Nze nina groups ez'enjawulo ze ntendeka, bw'oba onneetaaze ate nsobola okukwatyako mu bintu eby'enjawulo. Nsobola okukwata ku mwana wo okuvedera nga bebi paka watuuka nga ddaladdala omulaba ddala nti akusaanidde era akusanyusa. So nze ndi mulungi nnyo mu ebyo nga bwe mundaba, nobu vidiyo mujja kubanga mubulaba, nsobola okubusuulayo kubanga nze ndi muzanyi wa mizannyo, ndi muyimbi ate ndi muwandiisi. Wali agamba bugambi nti ndi muzanyi naye nga bakola kibayigiriza muyigirize. Nze ndi muwandiisi webina Uganda, ndi muwandiisi wa films, ennyimba. Katonda yampa ebitone mmwebaza olw'ekyo kye yakola Mukama Katonda omulungi. Nammwe abaana bammwe nsobolera ddala okubayigiriza, bawandika we bati, bakola we bati, kino kibeera bwe kiti, kino kitambula bwe kiti. Ensi esobole okubanyumira mu maaso nti nange bwe mulaba osanga sandibadde ekyo, naye nebaza Mukama olw'ekyo. Nyinza okubawa ekyokulabirako nti nebaza Mukulu Alex Mukulu, omwami oyo yayongerako nnyonyonyo kinene gyendi, kubanga mbeera nnyo mu gurupu ye nga tuzannya akatambwa, tuzannya emizannyo egy'enjawulo, tukoze firimuzi. Naye mwebaza nti alina kye yatuyigiriza ngaffe abasomesa, okugeza nze ndi musomesa ne munnange oyo gwe mutera okulaba gwe bayita Mendo tikyampamire, ffena tuli basomesa. Naye Alex Mukulu yatulagira nti really not only teaching, naye waliwo ekirala kyemusobola okukola. Kyova nti mwebaza nnyo nga menta nti yatuyigiriza ebintu biki bingi nnyo. So bwoba onneetaaze ng'oyagala abaana bo mbakwatireko, nze nina enamba zange ze zino 0782 086 383 0782 086 383 eya Eyatero eri 0701 96 4432 0701 96 4432. Nze ndi musomesa wa secondary, solo gamba nti ojja kunsanga nga ntudde awo. Nsomesa Kampala secondary ewa Honorable Sarah Nkonge,
nsula nansana nenga ndi mwana nzalwa yeruwero so aberuwero mbagala nnyonyo kubanga bebanzala ate nayo natandikira ddala ebibiina ebyenjawulo ebigenda kubanga biyamba abaana kati sawa zino wenjogerera ndi mugayaza lwa kitone ngenda ntambula nga njigiriza abaana nga ngenda kolaki masomera genjawulo churches n'ebintu ebirala ebyenjawulo so mukama mwebaza nti taata omulungi yeebale olw'ekyo nammwe mbaagaliza ebirungi ebyereere.